Ebiseera ebisinga buli lw'obeera ennyo ng'oli mu nnaku, buli lw'obeera ng'onyigirizibwa, njagala nnyo okimanye nti waliwo akifunamu era waliwo akiteekateeka, gw'obeere nga ozunga buzunzi, obulwa ekyokulya, obulwa ekyokwebikka, obulwa ekigulira magala eddiba. Kaakati nno akatambi kano ka Generaali Mulamba, era nga Generaali ono konvoyi gy'atambuliramu esinga n'ey'omukulembeze. Ono emmotoka ezimwerekera aliko ne toyireti nnamba, naye nga gano gonna amafuta muwe wa musolo. Wabula gwe muwe w'omusolo n'omwana we akulema okutwala ku ssomero olw'okubanga ssente zikwekubya mpi. Kaakati vidiyo sooka ogimpere ekigalo nkutotolere oli ebigambo bino nga waliwo ekipya ekyolekedde okwavuwaza buli munnayuganda yenna ampuliriza. Twesibe ebbiri naye wano we tulaga wabi nnyo, buli muntu yenna mugenda kiwulira. Nze Eke Master ndi mabega wa muzinalo ku Eke TV Media Uganda. Kakati nno ntambula na mulongoosa mu Luutansozi ayina ebizibu bya buli kala, ekyo kyo sikiddamu nkimaze, ennamba ye eri ku screen. Kantandike bwe nti ampuliriza nga Generaali ono nga bw'omulaba konvoyi gy'atambula nayo ampuliriza tetambulwa na Ssaabalamuzi, tetambulwa na Vice President, tetambula na mukyala wa pulezidenti, tetambula na sipiika wa paaliyamenti. Lwaki atambula nayo? Kagenderere, era kikolebwa mu mutima ogwo gwennyini ampuliriza ogw'okubeera nga be bantu abali mu kintu. Kaakati nno kansooke nkulage katono nnyo owulirize vidiyo eno, wabula wonaagimalirako bw'onooba ng'olina omutima mutiitiizi. Eno nkusaba ogireke, nkugambye gye twolekedde nzito ddala. Wabula sooka oli ebigambo bino, buli munnayuganda oba oli Uganda oba oli bweru wa Uganda ogenda kiwulira era ojja kwavuwala. Abali mu kyalo mwenna abaagaana okuwagira enkyukakyuka, kati yessaawa tusimbudde Pastor Serwadda tubuulire ebigambo. Mu Uganda tojja kukkirizibwa kuddamu kulima mmwanyi okuggyako ng'oli registered farmer. Ekyo nakiwulidde. Abo baba balogo. Ekyokubiri, buli alina omusiri gw'emmwanyi kati ate kuguwandiisa. Kivuddewa? Kivudde mu kuba nti balabye ekigambo kye bayita emmwanyi. Emmwanyi eri mu bikuta kiro kati egula 3,600. Kase agula gumu 3,600 okutuuka ku gumu 3,900. Kati balabye obugagga obujjira abalimi. Abantu abali corrupt baagala okutta ekirooto ky'abalimi nga babalemesa emmwanyi. Emmwanyi yokka gye bagambye nti ejja kukolebwa bw'etyo. I speak to the powers that be. Abalimi mbaveeko beetaase, kubanga si mmwe mugule emmwanyi zaabwe. Akatale kali Bulaaya, akatale kali Bweru. Muleke abantu beerwaneko nabo bayiye obulamu, kubanga omuntu bw'aba alina akabanja oba alina ettaka lye ng'ayagala kulima mmwanyi, ali mu maanyi ge, ali mu busobozi bwe. Mumuleke yeerwaneko, mumuleke kumuyingirira. Ebirala byonna mmwe mubirina. Omukyala atugambye nti Efriz mugiraba ejja gawanye nga bisesemye. Kakati ekyo kikutegeeza nti enkola etwavuwaza abantu bagimaliridde, yebeeteekebwa mu nkola. Naye ffe tugamba bw'oba oli abantu bw'omala obbagaggawaza ne bw'ogamba nti muwe emisolo bagiwa freely ate easily. Muve ku mmwanyi. Ebitooke byafa, pamba yagenda, taba yagenda, buli kintu kyonna ekyatuwanga ssente tekikyaliwo. Twalina cotton, tokyalina musiri gwa cotton gw'ogamba nti cotton tumutunda gindi. Pamba yagenda, buli kintu kigenze, tubadde tusigazza mmwanyi, ate nazo zaakazuukuka, zizuukira buzuukizi. Kati nawuliddewo abantu abali corrupt abagamba tuteeko kusaawo emisolo nti tokyasobola kulima mmwanyi olw'okubanga tolina license. What kind of life is this? Kati bwe kyolaba ekigenda mu maaso, buli kyolaba ekikolebwa, byonna bikolebwa kagenderere okusiriwaza n'okuwuddiisa, okwavuwaza bannayuganda, bannansi, kubanga omugagga tafugika. Kaakati nno bino byonna bye mulaba ebigenda mu maaso, eby'okubeera nga buli muntu omututumufu oba abayimbi bonna babakuŋŋaanya kitole ne babatwala ne babawa ensimbi ne basobola okubeera nga mukwano gwange babeera mu bulamu obulungi, basobole okubeera nga basirika obutaddamu kunyega yadde okwogera ku biruma munnansi omuntu oyo owa wansi. Kyova olaba nga obusungu eggula abantu babumalidde ku gravity ne batandika okubeera nga bagaana okugenda mu bivulu byabwe. Kaakati nno emmwanyi, oba oli munnakibuga oba oli munnakyalo oba wagira NRM oba togiwagira, kaakati nno kajjampuni amaze okubeera nga agwa mu bbwa.
njagala okimanye nti emmwanyi zisinga kulimwa mu Buganda wano mu Uganda era Abaganda be baasigalira okubeera nga balima emmwanyi okusingira ddala bannabuddu. Kaakati nno bino bwe tubaddemu mbusimanyi Katikkiro atukubiriza okulima emmwanyi. Kaakati abasajja bagenze okulaba ng'emmwanyi eriko akasente kangi nnyo ate ng'omugagga tafugika. Kati bano bagamba okutandika okubeera ng'olima emmwanyi oba oyina kapoloti oba oyina kibanja nga wakigula ku ssente zo oba wakisikira busikizi togenda kuddamu kukkirizibwa kasita kubanga kuliko emmwanyi oyina kusooka kufuna layisinsi. Kaakati n'ebigambo byonoonese oyina kusooka kufuna layisinsi ekukkiriza nti gwe lima ekukkiriza nti gwe tulima. Kino kiba kitegeeza nti abantu abamu bagenda kubeera nga bava mu kulima emmwanyi baddeyo mu bwavu lunkupe era bino byonna ebigenda mu maaso bikole bakagenderere. Nagamba nti ebigambo nga bino ojja biwulira nnyo ku AKTV Media Uganda wabula tojja bisanga ku TV yo tojja bisanga ku radio kubanga bano bateekayo bye baagala tuwulire. Kaakati nno omusajja amayiddwa nga Alex Mukulu avuddeyo n'abatula ebyama era ono akakasizza ensi n'agamba nti Mwami Museveni avumya Abaganda nadda ne mukati ne yeewogoma. Ono agamba talabangako musajja amanyiira n'okujereegerera Abaganda okusinga Mwami Museveni. Ono Alex Mukulu agamba bano bonna abalondebwa okubeera ba presidential advisor temuliimu muntu n'omu alina ansa atuukiridde kubeera presidential advisor bw'obanga obitadde ku minzaani mu bya ddala ddala. Omusajja agamba kansoke mukwe mu bigambo bye vidiyo yaffe sooka giwe ekigalo kubanga eno bw'onaagiwa ekigalo buli Munnayuganda waali ejja mutuukako. Bwe yatunulatunula n'awalondamu abantu awamu n'ab'ebifo eby'enkizo nga Kasarani Kusaasira muwabuzi wa Kampala ayina Buchamani muwabuzi ku Ghetto kugamba azina akola y'abantu oyagala nnyimukeera ndabayo oli tali kwabo ali kulaga Baganda busiru bwe balimu ati ali mu Baganda kati yabalaga nti muliko Abaganda bibino ebikenneendi lyammwe ebiyinza okunkiikirira nga byebiadvaisa byange ebikenneendi oba ebiyenje n'abijjayo. Kati Abaganda tebalaba naye oli ali ku bo nti mulabe abantu bammwe befudde baadvaisa ani Buchamani n'abo bonna yamaze otulaga nti tetulina magezi abo basobola okutuwa amagezi okumuwa amagezi okuva mu Baganda. Lwaki ndekera bwekyo kubanga kakati gwe ye yalonzeyo ewaabwe abantu abafaanana batyo Tina taliyo Tindatinde simanyi yani Tindatinde lwaki talonda Tina amuwa amagezi okuva iyo muye mukitindatinde basi alonde ne Tindatinde naye amuwa amagezi. Naye olwokuba kakati kino ffe tetukiraba abantu tebakiraba naye akugamba nti olagi ebisisunku bye muli. Kati bino byonna ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda nze nzize nkugamba enkya n'eggulo nti babikola kagenderere okubeera nga baswaza n'okujereegerera Abaganda okusinziira ne ku musajja ono amanyiddwa nga Alex Mukulu. Omusajja ebigambo abyogedde era nga mu mbeera y'emu njagala otunulira abantu bano bonna abaavaayo ne bagamba nti affe tufiira Museveni waali tufiira ku Museveni. Abasinga bonna tebakyayala bulungi nnyo era nga n'abantu ba wansi abantu bano baabakoowa kubanga ebigendererwa byabwe birala nnyo ku ebyo ebinyigiriza Munnayuganda ebinyigiriza munnansi. Kaakati nno ensi emaze okubeera nga mukwano gwange ezuukuka. Waliwo abayimbi abamu abagambye nti tetujja kukkiriza oba ssente bazituwa oba tebazituwadde. Lwaki Munnayuganda abonaabona okutuuka ku ssa lino nga ffe abamu abayimbi ffe tuli obulungi ate ffe tuweebwa ssente empitirivu okwongera okubeera nga tulya zino ssente ate ezandiyambye Bannayuganda era abo abali wansi ddala. Amalwaliro tegaliimu ddagala, enguudo zennyini ziringa ezigenda ewa sitaani ettanda ate era nga n'amasomero mafubwe fufullu ng'abasajja bano bo abaana abaabwe babatwala Bulaaya gye basomera, abakyala abaabwe babatwala Bulaaya gye bazaalira, bo bwe balwala bajjanjabibwa Bulaaya nga Munnayuganda aw'omusolo oguyamba abantu bano yaakaba maziga era ali mu nnaku talowoozebwangako. Kakati abayimbi abamu bavuddeyo ne baga nti
kaberuwale kabe katonda ffe tusazeewo tumaliridde tetujja kwegatta ku basajja bano ne bino bi federation bagamba tetujja kubiyingiramu ffe katusigale nga tuli baavu katusigale nga tukolerera ekikumi kyaffe nga bwe twatandika okukikolera okuva emabega abantu batuwagidde tetujja kwagala byamangu olw'okubanga bissa era ebyamangu bibi nnyo bijja tukyayisa n'okutta kaliya yaffe omusajja avuddeyo n'ayogera mu bigambo bye nti mutunule tuza tufiirwa abantu baffe aba buli kkala naye nga tewali muntu n'omu ayamba bw'okwata biliyoni ne biliyoni n'oziwa abayimbi kyokka ate n'osengula bannayuganda abatalina babegeka luba nga tobaliyiridde then kino kiba kitegeeza nti toli feya ffenna twetaaga ensinga ebalansinga era ensi eyo eneeyagalirwamu abaana abaavu n'abagagga ng'omwavu obwavu bumulumira mu nju naye nga bafuluma ku street skolasi mulungi enguudo nga zibulungi amataala gaaka tekuliiko babbi kakati eyo yensi gye twagala omuyimbi ono avudde mu bigambo bye n'akakasa ensi njagala nsookemukwe mu bigambo bye okakasa nti waliyo abayimbi nga si be basinga obugagga naye ate nga balina obugagga mu mutima era nga bano amagezi ge balina bategeera nnyo n'okusinga abo be muyita b'amaanyi ennyo naye nga bannansi bannange nze kyenyinza obbagamba mbu mpaawo atalikaaba kino kyetulimu ebyaddala mwe mukitwala as a joking subject eno gavumenti nammwe Nimrod tatuliiko si mu bubi si mu bubi tatuliiko amazima aga Katonda. Look at, first of all, look at a government that gives artists billions, and he's not, and the government is not ready to take care of the residents that it's going to what to unsettle. Ochitegera mbwe wa federation sente ate begenda okusengula bote bakoze eki. Tebayina mu birowoozo naye ng'ekimanyi egenda bakola ki egenda kubajjawo. Muno nti ne badi wenze mbeera munyonyo nina mukwetegeka kusenguka kuba munyonyo. Bagamba mbu naffe tuli muki mu ntobazi era tuyinza okuba tuli muki mu ntobazi naye nze ngenda kuvaamu okitegeera naye nga nze I lost my sister in Chirudu Hospital. Yeah, I remember. Not because she was so badly off oba what naye nga tewali sigenda kulimba Nimrod nze fefe busi wanze akugamba sister wange yafa nga ndaba my big sister naye omanyi communication nze engeri gye nategeera mbu afudde nakwata omusawo ng'atemya ku musawo munne eriiso ng'amugamba waaya tewali kyakola ng'amugamba mukikoze eki kivuddeyo ono naawe yawedde dda ng'ate tagamba ki tagamba nze tagamba naba family members ng'ali mu kutemya ku nga Nimrod bontemyako mbu oba bontemya mbu kalo kasiita ze okitegeera naye lwaki naye nga kyengezaako nze okugamba buli omu mbu boy buli omu yebe nga bw'oyogedde bw'otyo era ekibuuzo kyange njala kigendera ddala gy'oli nkuveeko lumu bano beesonye nkulaba nnyo nga oli ne ghetto gladiator Bobi Wine era mwina luyimba nkimanyi bw'oyaawo tondaba nnyo naye njambuuze nze sikulabangako ng'oyambadde akakofiira ka people power bukyangambirawo naye ng'ate nkimanyi akanuupu oli bw'oyawa Bobi oli mu nuupu oba just oli kusali wa Bobi Wine oba obuzizi nziremu ani nziremu Nimrod ono yabuziza ekibuuzo abuziza oli munnabyabufuzi oba oli just kyali oba bw'oyawa Bobi kati litojjo voice category the voice category nantawunyikamu get advice sinza abuuziza bino si byakukomba manyi munange ebyobufuzi si byakubeeramu oba obirimu oba tobirimu byo bikulimu kuba gwe b'oyagala okwewala era kangambe vairota wange ne divairo kuba ate divairo olinalo kuba just nkulaba obyewala naye kati kankubulire ani divairo byogezaako okwewala ogendako eri ewaka nga tosobola nange nali mbyewala nanti okunyiiza abasajja ate abasajja tobanyiiza nabbanyiiza tutoba obalabula kwebuusa okitegeera bwe baba baagala okukola ku bantu babakoleko ekitegeera nze kati nyina lutalo kina Museveni yankola ki okitegeera tayina naye era
kati lwaki ntwala wange nanfaako mu ddwaliro okitegera nga tebamukoze eki tebamufuddeeko mbu nakyo bwenvaayo kyogerako mbu nyina empala nakwenaalemu okitegeera nze mpagira NUP nze nga nze naye ate Nimrod bw'oba wa NRM sikuyinaako wadde ki wadde akazibona akaki n'akamu sikuyinaamu na feeling wadde ki wadde n'emu amazima aga Katonda okitegeera naye just it's a fair world. Like you want to be good and I want to be good. Like let's make it for all of us. So that soko ulie. Why we tudda abuziza lwaki tunayogera ku nasana. Fena tetunaba. Nawe nazo mayiba kisinaba. Anti kuba ninawe ki ekkomo nabe nasana bennyini zaba navayo kwogera nti bana batujja lwaki. Kinganyo okwogera. Kuba ne sister wange bwe yafa ng'abasawo beetemyeko mu ddwaliro nga beetemyako ku maaso. No one spoke about sakyogera naki nako nakyogerako mu interview mu banvuma Nimrod amazima aga Katonda banvuma nga baŋŋamba naye ng'omanye envuma gye banvuma mbu naawe okirabye nga kye banvumira byogerako naawe obirabye okitegeera. So I took it, I understood it. I want to go away from we have to go away from that, those things. But let me tell you that everyone, if you're NRM, if you're NUP, if you're FDC, if you're what, everyone man needs to be good. Like you don't have a reason to remove people from their houses. Nga toyina plani zaabwe kuba naawe ne bwe bandikikoze. Kakati nno nakugambye nkusaba video soko jimpeere ekigalo bato najiwa bobanga oli mpya guno mukutu gwa nkyuka mukutu gwa muntu wa wansi mukutu gwa AKTV Media ogwo muntu oyo anyigirizibwa kakati atuteramu amafuta ye mulongo waswa omuluta nsozi omusajja ono kafulu era nakugamba nti okusinga bobanga embeere kutuddemu ng'eruddewo ebbanga gezaako mulongo waswa yajja okuvunusa ebizibu bino byonna ona akuterako butezi kabani ne bwoba oli Bulaaya n'omukontaktinga ajja kuyamba ate gwe Bulaaya ebibyo byanguwa mangu. Kakati nno mukwano gwange ampuliriza njagala nnyo tujjukire ku bigambo bino President Kyagulanyi Ssentamu Mitembo azze abyogera enkya n'eggulu mu nnimi ez'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo mu nnaku ez'enjawulo ampuliriza muweza ey'enjawulo. Ebigambo bino byosoose okubeera nga owulira ebirimu Pastor Serwadda ebirimu omuyimbi Fefe Busi n'abantu abalabi wa kawulira. Kakati President Kyagulanyi Ssentamu Mitembo bino byonna yabyogera dda n'agamba nti kaabaani era ng'onaalaga n'akuba n'ettooki nti Uganda wano weeri siwe yandibadde era abantu banna Uganda we bali siwe twandibadde era obwavu we tulimu siwe twandibaddemu wabula waliwo ensonga lwaki ebintu bino byonna weebiri lwaki tuli baavu kino bakikola kagenderere buli munnayuganda okubeera nga oli mwavu kubanga bw'onooba ne ssente tojja kubeera nga ofugika kyova olaba enkya n'eggulu bwe bateekawo embeera eraga nti bannayuganda bandifuna ssente kakati abasajja bavaayo ne bagikuba mangu bangi baagobwa ku nnyanja abaali beekolera ssente ennyanja bagibakobako dda bangi baagobwa dda ku mataka gaabwe abaali balina amayumba agaladde nga balina ne bizinensi zaabwe bonna baagobwa dda bangi babinikibwako emisolo bizinensi ne zibalema abaali bakola kakati emisolo gyabalemesa okubeera nga bakola kakati nno bangi mu bitundu ebyenjawulo kati ng'ebunyulo ewava amafuta bangi beeyaguza lujjo bangi baavu bulala kyokka nga amafuta ate gasibuka waabwe ekkalamojja ewava golodi omuyitirivu ennyo eno y'emu ku regioni ezisinga okubeera n'abantu abali primitive nga n'okwambala obwambazi sapatu mu kigere basajja battu kibatwalira omwaka era balaba ng'oli aguze emmotoka. Kakati no njagala oli ebigambo bino President Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ono atukwatidde omumuli era atulaze bingi bye twali tutamanyi emabega mu basajja bali nga bakyefuula ba opposition. Kagurupu k'abantu abatono kabadde kafuga eggwanga lyaffe lyonna naye nga gwe bakola gwakuba buli kyabugagga kye tulina. Abatoyita muno babaire ne bafuga ensi eno omulimu gwabwe guli kwiba buli kantu naye obanyala omulimu ne bakumira abantu baffe mbwavu babayitala omunaku ne babba buli kyabugagga bayiba buli kyobugagga ne beewola ssente mu bazungu naye nga basingayo byabugagga byaffe bye tulina mu ttaka bayewola ssente mu bazungu ne basimba ebyaitu byabano byabana ne bagoba abantu baffe ku mataka batukusibinga mataka gonna naye ate okusingira ddala nga basosola ne mu mawanga basingayo n'ekicweka kindi ekyo kisosoora abanyansi obuhangwa bwaitu bakozeseza ekintu kimu divide and rule bakozeseza ekintu kimu ekyokutwawukaniza ate batekinga advantage kubanga basanga nga twebase batwaire omugisa abo kuba bakasanga tugujagire musisimuke era awo mukwebako okwo mwe babbidde ettaka ly'abantu bonna bonna omukubyama okuyingira okwo niwo batuyibire ettaka ly'abantu bonna
bwe baasula ebyobugagga wano mu Bunyoro ne bajja ne beeguza ettaka mu miles and miles and miles of land. Obwo baazolera ebyobugagga mu Bunyoro bayeguze mayiro z'eitaka ate nga bwe bagobako abantu ba wano ne babinga banyaasi abataka. Kati olwaleero baganda bange ekyalo ekiraba ne baita nzize kubasaba tusuukuke. tuyinzira kusaba musisimuke kabalegalega lega abuda oye kati njagala buli kyenjogera nga kyoddamu nga toyongeramu yadde full stop. ansabire bayiraba ntayongeramu kubanga njagala bino byenjogera lwaleero ne baba bakubimbuza enkya njagala mbiddemu mbyogere the same thing. abokuba ebyabalize akwenda bigaruke mu nkawe tugende mu maaso. njagala buli kyenjogera mu kirekodingi mukitwalire Museveni ate manyi ne Museveni kati alaba live. ekyakakubaza mu kirekodinge akwa Museveni saazina ikalira kula ebitukubaza. bano abasajja bamaze emyaka 37 nga bagamba kasitamu ebaka otulo. bamazire emyaka 37 bamanyire ngu kasitaino mugira otulo. era nammwe baagala musigale nga mwebase nga bwe baba buli kimu kye muyina. bakwetaga mwikale mugwijagire ne bayiba buli kibakakwenda. tebafaayo oba mwebase nga mwasuze enjala kasita muba nga mwebase. tibakufaayo okoze bw'olalala njala kasita mulaba ino tulo. so bo baagala mubeere nga mwebase. bakwetaga mwikale mubyamire. tubolaba baganda bange tomukula abooluganda. olunaku lwaleero singa mbabuuza wano mu Bunyoro ani yali alabye ku agreement ya oilo waffe gwe batunda. akagwiza ekyabuzo inyo abanyoro abali hanu ohayarozera endagaano y'amafuta. wano ani yali alabye ku ndagaano ya oilo nga bamutunda. ohayarozera endagaano ekutunda amafuta. awanike ku mukono tumula. wanika omukono tukusasule. n'olwensonga eyo mission eno twagiyise Wake Up Uganda. omwanda guno tugwesera sisimuka Uganda. buli kitundu kya Uganda we tutuuka bonna balina special problem. buli amali tukuyika mu Uganda dikyo ekizibu kikwisanaisana. ne wano e Bunyoro yandibadde nga Dubai ya Uganda. Bunyoro yakubaire nengana nka Dubai mu Uganda munu. wano e Bunyoro muyina obugagga simanyi oba nammwe mubumanyi. Bunyoro ano mwina obuguuda titumanyi twamumanyire bugaiga. wano waliwo obugagga ku ngulu ne wansi mu ttaka. obugaiga bwahaigulu n'obwahansi okusa kwindo irangani. kale no njagala okubazuukusa abantu b'e Bunyoro. You are the sleeping giant. Wake up. abantu ba Bunyoro ninyo enkoota engundu ebyamire musisimuke. eno Bunyoro ebadde nga historical wano mu Uganda. Bunyoro ebaire historical ebyeyira ebyobuhangwa hano mu Uganda. kuviira ddala dda oluka enyuma okwo all over Africa. The Bunyoro kingdom, the Bunyoro empire is known. Africa yona Bunyoro emanyirwe buli hantu. mwe benjogera nammwe mwe bazzukulu ba Kabalega. Inyo abakubaza baindoneza bazzukulu ba Kabalega. Kabalega yali tasobola kwebaka. Kabalega tiyagwijagiraga. kati nsaba yonna gyali Kabalega buli omu amulinnya ku mutwe azukuke. Kabalega amalaka lisirimuka buli omu omusamba mutwe. kubanga eyo engeri yokkayoka gye mugenda okwesevinga okubeera basileevu. nigwo omulingo ogwonka ogwokutugga kweyo mbwinu. abantu b'e Bunyoro. abantu ba Bunyoro. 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 njagala babuza ebibuuzo bino. ebyabuzo mbinu. njagala babuza ebibuuzo bino. wabuza ebyabuzo bino. Bunyoro eno erina amafuta mu ttaka aga biliyoni ne biliyoni ne biliyoni za dola. lwaki abantu b'e Bunyoro bakyali baavu? kakati nno bino byonna ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda ampuliriza ebirimu n'okwagala okugezaako okutemula pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo. kakati nno Mengo emaze n'ebiyingiramu bukyalubanga lwa Mmindi. bakatikkiro bavuddeyo ne bakakasa ensi bano nga balaga nti mwami Kyagulanyi y'omu ku bantu abasinze okulwanirira eddembe ly'Abannayuganda. wabula njagala mujjukire nti Mayiga y'omu ku bantu abavuddeyo ennyo nga bagezaako okulwanyisa pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo. ebyo byonna byagezaako okubeera ng'akola oba oliawo ebyandiyambye Bannayuganda. wabula bakatikkiro abaawummula bano bavuddeyo mu bigambo byabwe era ne mu bikolwa ne basalawo ne bagati tetujja kulinda musajja ono okubeera ng'awona, tulina okubeera nga tubiteekamu engatto tusobole okubeera nga twolekera wali emagere omusajja tumukulise
ekizibu kye yayiseemu abasajja okwagala okugezako mukwano gwange okumumiza omukka omusu. Njagala ojjukire nti mwami Kyagulanyi abadde ku kitanda wali ensambya era nga ne wenjogerera akyapookya na biwundu kubanga poliisi eya mwami Museveni yavaayo nemukolako effujjo ono bwe yali ava wali ewalooya we okubeera nga amuyambako okubeera nga atongoza okwesimba wali ekira municipality ewali Ssemujju Nganda onaze nga atubuzaabuza nga afukaanaaba ng'alinga empale z'aba 7 mpanvu si mpanvu nga yeefula ali ku opposition wabula bituuka mu byaddala ddala ono nga yeefumba ng'alagira dda nti no tali ku opposition. Kaakati nno President Kyagulanyi Ssentamu Mitembo kwe kusalawo nti nina kanso wange atukoledde bulungi nnyo emirimu gyaffe era ng'onakkiririza mu nkyukakyuka ono n'alayira naga nti kaakati katujje tukutongoze olwo osobola okubeera ng'obisana n'omusajja ono amanyiddwa nga Ssemujju Nganda. Njagala ojjukire gye buvuddeko okwesimbako okwaliwo. Ssemujju Nganda baamuleka kubanga tebaamusimbako muntu kubanga yali alaga nti akolera nnyo abantu ba wansi era ali ku opposition entuufu. Wabula gye bukedde olunaku olwaleero ono yamaze dda okweyoleka n'okweyanjala nti akola bukozi bino bya kungulu era nga bwe nnakunnyonnyodde ampuliriza nti bangi mwebali muffe naye nga nsolima. Kaakati no President bwe yagenda eyo ampuliriza abasajja ne bamufuukira ekyonga ne baagala okumumiza omukka omusu. Kaakati nno Katikkiro abaawummula Jebbi Walusimbi ampuliriza ne munne baasazeewo ne baga nti katugendeko emagere tulabe musajja waffe. Omusajja ono muntu w'abantu, omusajja ono musajja wa Buganda, musajja wa Kabaka. Kaakati nno alina okubeera nga asaasirwa. Tebaamulinze kubeera nga awona. Bano baagobye olulwa ekigere era ebyavuddeyo ampuliriza njagala obirabe ku katono nnyo obiwulire era naawe obitegeere ku AKTV Media Uganda. Banange musibye mutya bannankyukakyuka nkusaba ontambulize ka video kano okatuuse ku bajjajjaffe bakama bange mbeyanzeege bakama bange tubeyanzeege omuli Joseph Mulwanya muli Ssemwogerere Katikkiro yawummula awamu ne Katikkiro yawummula Dani Muliika n'abalala bonna baganda bange mwebale nnyo mwebalire ddala obutatuswaza mwebale nnyo mwebalire ddala okulaga ensi nti omwana wammwe Robert Kyagulanyi Ssentamu talina nsobi gye yakola okubeera nga avaayo n'ayogera ebyo ebiruma abantu baakiikirira. Bannange nsimye bwongerwa nfe nga banna people power aba social media kambakiikirire newankubadde tebampadde lukusa naye tweyanzeege. Nsaba Mungu abongere obulamu, nsaba Mungu abongere mwoyo w'okumanya n'okutegeera, nsaba Mungu abongere amaanyi agasobola okuwabula muzzukulu wammwe. Mwebale nnyo mwebalire ddala mugyeewo ejjigi mugyeewo ebijja bitambula ebijja byogerwa mu ngeri ey'ekisaagiriro ebijja byogerwa mu ngeri ey'okubalaata nga baagala okwaisolatinga omwana wammwe ku kitundu mwava. Mbeyanzeege bannange mwebale nnyo mwebalire ddala mu buwombeefu obw'ekitalo ne musituka mmwe abantu abakulu. Omuti ebinyonyi bye bisitukira omuti si gwe gusitukira ebinyonyi. Ne bannange bajjajjaffe ne musituka ne mugamba tetujja kulinda muzzukulu waffe kuwona katugendeyo tumulabeko tumulage nti tuli mumu naye mmwe mutambulirwako ensonga za Buganda. Bannange tweyanzeege nze ndi mumativu n'ekyo kye mwakoze. Mwebale nnyo mwebalire ddala bannange mutubiseeko emimwa. Bannange abalabe ba Buganda mubakubye ejjooka. Bannange abalabe ba Robert Kyagulanyi Ssentamu mubakubye ejjooka. Bannange tweyanzeege naye situgeza ne tulaba abatemu abagala okujjawo Robert Kyagulanyi Ssentamu, abatemu abagala okujjawo Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mulimu abatemu nga bali Mengo nga bakulembera Charles Peter Mayiga. Oyo Charles Peter Mayiga tayagalirako ddala Robert Kyagulanyi kuba mulamu. Abatemu abakolako Mengo nga bakulemberwa Mathias Mpuuga tetubalabe magere kubanga mwesanyu lyammwe munoonya muntu kufa, munoonya Kyagulanyi Ssentamu kusaanyibwawo kubanga yabalinnyira mu mugaati. Abantu abo babika bisatu
okuli Mengo, okuli n'abasajja baayo abavaayo bampuuga abali mu kibiina munda, nga kuno ate nga mukama waabwe ye feke genero ye mukama waabwe era yabateekamu kino kyonna. Kati baali bamanyi nti ogenda kusaanawo Robert Kyagulanyi Ssentamu, naye mukama wa kisa. Akayimba ako kenkuyimbidde mukwano nkayimbye nga kava ku ntobo ya mutima gwange. I like you, I love you, nkwagala nnyo. Ekisooka bye tufaanaganya bye bingi, tuli bannankyukakyuka era tunyigirizibwa nze naawe. N'omulala atamanyi kati nga lwaki sikwagala, lwaki sikuyimbiramu, nga ndaba Mungu yakubuusizza omugo gw'entaana. Wabula nnyongera okumuwanjagira Allah nti nga bwe wawonyezza mukwano gwaffe, nga bwe wawonyezza omukulembeze waffe, nkusaba Allah omuteekeko obukuumi, kubanga Allah gwe jjeno w'abajjeno, Allah gwe Firudi Masho, gwe konkwala of the earth, gwe konkwala of the sky, gwe konkwala of the entire world. N'olwekyo ayi Allah subhanahu wa ta'ala twetaaga obukuumi bw'obusingakaawo, twetaaga obukuumi bw'obusingakaawo ya Allah. Pulezidenti wange nsaba Allah akusuuse bulungi, nkwagaliza byonjagaliza. I sign out. Ampuliriza Ssaabasajja Kabaka awangaale ebigambo nga bw'obiwulidde era bw'obitegedde, naffe twongera okwebaza bajjajjaffe bano abaasazewo ne baga nti tetujja ku sidelininga n'abantu bano banyigiriza bannansi, tugende tulambule Mwami Kyagulanyi okusinziira ku buvune bwe yafuna n'ebizibu bye yayitamu. Kaakati nno waliwo amawulire agafulumye nga galaga nti abaana bano abaavuddeyo ne batunda struggle oba ne bayogera ebigambo ebitaliyo nga balaga mbu baatumwa butumwa okuza emisango. Naye jjukira nakoledde akatambi olunaku lw'eggulu negga nti bano baweereddwa ssente abamu, era abalala baatiisatiisiddwa, abalala bazze batulugunyizibwa, abalala okusinziira ebbanga lye bamaze mu kkomera ne babagamba bwe mutakkiriza tetugenda kubeera nga tubata. Jjukira bano baleeteddwa mu kkooti okumala emirundi egisuka mu 56 naye nga tebaweerwa beyiro, nga gavumenti ebaako bye yeekwasa ebyenjawulo olw'okubanga yo eyagala ebeeko byetuukiriza. Kakati nno bano bamaze okubeera nga batuukiriza ebigendererwa byabwe aba gavumenti. Abasajja bano ne babakkirizisa ne babasayiningisa n'ebiwandiiko, era nga bano baabalabudde obutaddamu na kwekulubeesa yadde ku NUP yadde okubeera nga bagamba nti Mwami Kyagulanyi ye pulezidenti waabwe omulonde, era babaganye okubeera nga bamukkiririzaamu. Bano bangi basuubiziddwa ebintu bingi, omuli okuweebwa emirimu, omuli okubudaabudibwa, okuweerera abaana baabwe, okulabira famire zaabwe n'ebirala bingi nnyo. N'abaagala ogenda ebweru babagambye bajja kubeera nga babatwala mu biwandiiko. Kakati no mukwano gwange mpuliriza omusajja ameddwa nga Mathias Mpuuga ono yavudde era n'atema obulali n'akuba n'akalipo naga nti Katonda yeebale, kino kye twayagalizanga embazi kibuyaga asudde Kyagulanyi tumulina, n'agamba n'okugamba nti bingi bikyajja okusinga ku kino kye twalabyeko ng'abalenzi bavuddeyo ne baga nti bannange temukuba temutta, tukkiriza emisango gye mwatuvunaana, twagiza naye mutute. Kaakati nno njagala oli ebigambo bino ebyampuuga ng'asagambiza ng'akimezeza okwenjala, naye kansoke nkujje ew'omulongo wa Somuluutansozi. Ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu manvu, ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwotakwota mu gaabwanda. Omulongo wa Swanga Muluutansozi akusabye okkalire, kubanga zze bulembe okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana, koba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye. Omulongo wa Swai mutuufu okukuwonya embeera yambula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 7552 28 nooti 910 awo mube butoola n'Omuluutansozi, olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiiri gye ebitannaba kugwa kyankooto. Ebiriwo Mpuuga, kampu ya Mpuuga balina ebintu bibiri. Wulira, ekisooka basanyuse nnyo olwa bino eby'abaana
ab'omukomera bye bayogedde. Mpuuga n'agamba Kyagulanyi yali yeewana, yali amanyi tetumufune, ne bw'anaakola ate era tugenda kumaliriza nga ffe tumuwangudde, nga ffe tuli ku ngulu, ate n'ebirala bingi bikyajja. Mpuuga n'agamba n'ebirala bingi bikyajja, ne Basseggona guruupu eyo. Ekyo nkimaze. Ekyokubiri, Mpuuga ne banne bali mu okweraliikirira okw'okubanga His Excellency Kyagulanyi teyafa. Be baali basponsorinze nkugambye bwe bakolagana ne Muhoozi, bo be babalira Muhoozi. Muhoozi ye nayimpulimentinga. Ye Museveni ali awo kye bamugamba kyakola takyalina makulu. Bannange kiri wano leero. What is wrong now? Kati abatemu abali bagenda okutta His Excellency babagambye ezo zaaweddeyo, batoole endala babawe endala bwe babanga baagala okumutta omulundi omulala. Era Bampuuga banoonya ssente okuddamu okusasula poliisi abatemu okutta His Excellency Kyagulanyi, kubanga mu bye babadde boogera balemereddwa okumuttira wali ku ssiini, ne balemererwa okumuttira mu ddwaliro. Kati ekyokusatu kiki? Nkubira omulanga His Excellency Kyagulanyi, bafutu soldiers mwenna mugobe omukazi gwe bayita Teddy Nambooze ow'Empigi mu mugobe, taddamu kulinnya wa His Excellency, taddamu okulinnya ku kitebe. Nkimanyi bulungi nti His Excellency amumanyi bulungi, naye His Excellency Teddy Nambooze yazze, waliwo ne bye bamuwadde bye yabadde alina okuteeka ewuwo, oba bye yabadde alina, oba yabadde agenda bikuwa, yabadde oba agenda kuwa butwa, oba yabadde agenda teekayo biki. Teddy Nambooze yakomyewo n'awa Mpuuga ripooti n'agamba binnemye, kubanga obwedda amaaso gandiko nagezezzaako kyonna ekisoboka naye nalemereddwa. Emirundi gyonna gy'abadde ajja n'atuuka ku His Excellency ne yeekulubeeseza ku His Excellency, yabadde alina ddiini. Teddy Nambooze Teddy Nambooze ow'Empigi, ebyo byolaba yeekulubeeseza ku His Excellency Kyagulanyi, yabadde alina ddiiru, yabadde alina kitu. Nabagambye Mpuuga duli, nabagamba Mpuuga yali ewuwe nga bamuweereza bulungi nnyo ekiri ku ssiini. Nambooze ne Kiyaga babadde balina ddiiru. Kiyaga Mazongoto double bed Mazongoto bazze nga baweereza bulungi nnyo ebiri ku His Excellency, embeera ye buli kimu byonna nga babiweereza. Naye Nambooze Teddy ye yabadde alina ekintu ekyabadde kisembayo, yazzeyo nabakakasa n'abagamba nnemereddwa kubanga nafubye okulaba nga nkikola, naye kyagaanye. Teddy Nambooze ow'Empigi, manyi bulungi nnyo His Excellency omumanyi oyo omukazi, n'ebigendererwa byo obimanyi naye. Omukazi oyo nabawoni nga dda ne Lubongoya yagamba agenda oli gundi munno oli ani? Joan Lule yagamba ye agenda kwetega Lubongoya paka nga amuguddemu. Teddy Nambooze mu mugobe ku kitebe, era akimanye. Teddy Nambooze mu mugobe ku kitebe. Teddy Nambooze yagamba alina emmundu asobola okuwamba akalulu. Temwabifuna, temwabiwulira. Oba yabadde aleese emmundu, oba yabadde aleese bbomu, yagambye ekyamulemye okuteekayo. Yagambye ekyamulemye okukola, oyo naye mumaze. So kakati Mpuuga balina okusasula omusimbi omulala, Mpuuga, Mayiga ne Sseggona.
nkugambye abantu mbu nabo bagenda kukola simanyi the first convention diaspora convention esoose UK mbu nompuga ani Mayiga ja UK abantu be UK Mayiga bwabawo obutwa ne mukuba ku simu yange ne Mayiga oyo mumumanyi Mayiga oyo mumumanyi mbuuza Mayiga mumumanyi mwabagenda mu convention za Buganda convention katolunavaawo nga yekwasagamba bayita muda mu convention zonna convention kubanga nnono nga bwe yagamba jjo wano ku byegundi ku byebifaananyi abantu b'omu UK abantu b'omu diaspora mwe mugenda kufiira mu kabenje ka byayokya temukuba ku simu yange